Bannanga obulamu bw'ensi bwo bulinga bwa nnyaanya. Omusajja golaba mu katambi oyo afudde era afiiridde mu gym, afudde kibwatukira. Omusajja oyo amannya ge ayitibwa Haji Abbas Kasagga, y'omu ku bagagga ab'amaanyi era abagundiivu ba businessman wano mu kibuga Kampala. Yakedde ku makya nga mulamu bulungi nga talina wamuluma, n'agenda mu gym nga bw'atera okukikola, asooka okuba nti ate akuuma omubiri gwe nga guli fit, ssaako okukola ku exercise. Yatuuse mu gym bulungi era gym yamutandise bulungi. Abadde agenda maaso n'okuba nti ate akola gym ono ndowooza n'akoowamu. Bw'akooyeemu n'agamba agenda afune waatula yekkakkanye oba okwerefreshinga, ate asangule endowooza n'ekkata oyo. Katebe waatudde tavuddeewo. Bagenze okulaba akote k'omutwe wansi, okuva mu kote k'omutwe wansi neyeekuba ennume y'ekigongo adda mabega, era omutwe n'agukuba ku seminti. Ono tavuddeewo era waagudde waafiiridde nga bw'olaba mu katambi awo. Kibi nnyo, kibi ddala. Afudde kibwatukira, tabadde mulwadde, avudde ewaka nga mulamu, ab'ewaka abasiibudde nabo bamusiibudde. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Njagala nsooke nkutuuseko akatambi ka Haji Abbas olabe engeri gy'abadde mu gym ng'akola dduyiro n'afa ekibwatukira. Vidiyo nkusaba ogimpereka like etambule etuuke ku buli muntu. Vidiyo yiyo. Ka vidiyo akalala kaakano bambi Haji omugagga Abbas Kasagga eyafiiridde mu gym. Bambi olaba mu kaseera akaawo yabadde yakatuuka mu gym n'asooka n'akakolamu nga mumulaba bambi yayambadde empale ya white ataddeko n'eki jaketi ku mutwe era nga n'omutwe agubisse yoyo Haji bambi ng'ali mu kakola era nga yalese nga ab'ewaka abasiibudde kamala okgendako mu gym nkomewo ate nyambale engoye ngende ku ofiisi. Haji bambi oyo ng'ali mu gym ali mu kakola naye nga bambi abuzaayo ddakiika buddakiika afe naye nga tamanyi. Nja kubasaba buli awuliriza olw'obulungi obuli mu kuyiga ekyokuyiga ekiri mu kino yadde nga kyakufa batugamba mwebulire n'okufa. Mbasaba buli omu ka vidiyo kano baako gw'okaweereza kuba abantu bangi abazze nga bafiira mu gym. N'omugagga Adamu Wasswa bambi emabegako eri era embeera yali yemu bambi era naye yava ku mulimo n'agendako mu gym naye oluvannyuma n'afuna obuzibu ogenda kumutuusa mu ddwaliro era bambi naye n'afa. N'abagagga abalala bangi n'olwekyo tulina okusoomozebwa. Haji awo nga wamulaba yabadde akyakakola mujja kulaba oluvannyuma ennyo we yagenza okutuulako wali wansi ndowooza ng'awulira ng'amaanyi gagenda gakendeera naye mu kaseera ako akyakakola mpola mpola nga wamumulaba. Haji Abbas Kasagga omugagga bambi oyo awo n'asiimuula ku ntuuyo ng'akyakakola. Mujja kulaba awo oluvannyuma bambi ng'agenda okubeera nga wamulamu awo mpola mpola agenda okutuula ku ntebe ey'omu gym n'atambula mpola mpola. Wuuyo Haji Abbas Kasagga n'atambula mpola, wuuyo n'atambula bambi nga yagala okgenda. Wuuyo atudde kaakati mu kaseera kano atudde abuza ddakiika buddakiika afe naye bambi ali awo naye tannaba kumanya. Allah yatukolera ekintu kufa naye vidiyo eno yantiisa nnyo nga omukiwulira. Waliwo vidiyo eyafulumya eggulo gye mwalabye neeno yiino naye etambula ku mikutu emirala egy'enjawulo lwakuba nti oba tosobola gimalayo olw'ensonga nti gyeggweera eba yantiisa nnyo. Olaba nga yagwa oluvannyuma lw'okugwa ekyo situkiraze wano kuba ndowooza n'emikutu egimu baba bayinza okukajjayo. Ne bambi bano abamu abagimba bagenda okulaba ndowooza nga teyewulira bulungi ne basemberako waali mpola mpola ne basemberako waali awo situmanyi babigambo ki bye baayogera naye nga Haji oyo Haji Abbas Kasagga omugagga mu kaseera ako bambi ng'atudde abuza ddakiika buddakiika abe nga gibwamu omwoyo bambi naye tannamanya n'abaliwo tebannamanya balowoozezza nti bambi agezeemu bugezi. Ndowooza oba oyo mukuba kooki bambi atuuseeko awo okulaba nti nga musajja we ate alaba ng'akoze eki ng'atudde amazewo eddakiika nnyingi. Yembeera eyo bwetyo
yembeera bambi Haji n'atuula bambi nga ndowooza teyeewulira bulungi era mwalabye wali nga yesiimulamukko. That I could cough out my emotions in a healthy manner and just become the right person that actually matters. And every day I drive my car to my little job, and I find some peace in the stations that I throw on. But I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah, I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah. Tend to embrace, wonder why I'm so opposite, I'm so backwards and upside down. I'm such a clown, but I've got no frown on my little face. Why am I so freaking cute sometimes, yeah? I'm such drama queen, such a drama queen, and I wish there was a song that I could make that'll make you strong, 'cause I'm tired of feeling low and sad.